Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mukwano gwange muganda wange, nze mukwano gwa Sheikh Elias. Tuli mwezo gwe kitibwa, ogwemizizo. Tuli mwezo gwe kitibwa, ogwenkizo. Tuli mwezo gwe kitibwa, ogwemirembe, ogwokusasira. Omwezo gwa Ramadan gwawulwamu emirundi esatu. Allah we yali agutuwa nga gutulambika, yagwawulamu emirundi esatu. Ennaku ekkumi ezisooka, ennaku amakumi asatu eza Ramadan zigenda zaawukana mu kumi emirundi esatu. Ekkumi ezisooka rahma, kusaasira kwa Katonda. Tunuulira ensi gye tubaddemu ng'enkuba tetonnya, akasana kaaka, obwavu bungi. Bwe tuyingidde ennaku ekkumi ezaasooka eza Ramadan, Allah nassa rahma ye ila al-abidi ila al-abd. Allah nassa okusaasira kwe ku baddu be, ku bitonde bye. Tuyingidde omwezi ogwa Ramadan ng'abantu enjala ebatta, enjala ebaluma. Bwe tutuuse omwezi ogwa Ramadan, Allah naggulawo, abantu ne batandika okulaba nga basanyuka, abantu ne batandika okulaba batalina kyakulya bafuna ekyokulya, abanaku balina emmere, bayambibwako abagagga, abagagga bali mu kuyamba ku banaku, bannamwandu bayambiddwako, bamulekwa bayambiddwako, olw'okuyingira omwezi ogw'ekitiibwa ogwa Ramadan. Kubanga lwaki tuyingidde ennaku eza rahma. Bwe tusiibye ennaku eza rahma ekkumi, Allah n'atusaasa ne tuzimaliriza, ne tudda mu nnaku eza maghfira, Allah okusonyiwa ebitonde bye ebirungi. Ne tugamba nti Allahumma innaka afuwun tuhibbu al-afwa fa'fu 'anna, Allahumma innaka afuwun tuhibbu al-afwa fa'fu 'anna, Allahumma innaka afuwun tuhibbu al-afwa fa'fu 'anna. Ay Allah gwe musonyi, ay Allah oyagala okusonyiwa, tusonyiwe Allah. Mazima tuwanjagidde gy'oli, tusaasire rabbul alamin. Ezo ennaku nazo ne tuzimaliriza, ne tuyingira ennaku itikum minannar, ekuba ennaku ez'okuba nga Allah asumuludde emyoyo gy'abaddu okuva mu muliro, abawadde ejjana. Nga lwaki Allah abawa ejjana? Birahmati rabbul alamin, bimaghfirati rabbul alamin, bisharafu ramadan, olw'ekitiibwa kya ramadan. Muganda wange omulungi, Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bwe yatuukanga mu zino ennaku ekkumi ezisembayo, bwe yatuukanga mu zino ennaku ekkumi ezo ezisibula omwezi gwa Ramadan, bwe yatuukanga mu zino ennaku ekkumi ez'ekitiibwa, yakolanga ki? Wuliriza muganda wange omulungi. Nabbi yasibanga enkutu n'aginyweza, n'akwata ekitambaala kye n'akinyweza, n'akwata Qur'ani ye, n'akwata ebitabo bye byonna ebyagenda okutuuba ng'atudde wansi asoma, n'akwata Qur'ani n'abeera ng'asenguka bakyala be, n'agenda n'atuulanga itiqafun mizikiti, n'atuula obulamu bwe bwonna n'abusenguka abakyala, n'asenguka abaana, n'atuulanga mizikiti ng'atuddemu okusoma, ng'atuddemu okwegayirira, ng'atuddemu olw'okulaajanira rabbul alamin. Kubanga ennaku ekkumi ze tulina sharafu alaina, zaakitiibwa. Ennaku ekkumi ze tulina tetumanyi oba Ramadan egenda okujja egenda kutusanga. Ennaku ekkumi ze tuyingidde za mizizo, za nkizo nnyo. Mulimu ebintu bibiri ate nga bikulu. Ekisookera ddala itikum minannari, Allah okubanga atadde abaddu okuva mu muliro, n'abanga abawadde ejjana. Nga lwaki? Bifadhuli Ramadan, olw'okusiiba omwezi gwa Ramadan. Allah atunuulira abaddu abasiibye ennaku makumi asatu nga tebalya mmere, bagyereseza, beereseza haramu, beereseza obulimba, beereseza obubbi, beereseza obwenzi, nga begayirira Allah we bagamba nti Allahumma innaka afuwun, Allah gwe musonyi, tuhibbu al-afwa, Allah oyagala okusonyiwa, fa'fu 'anna, fa'fu 'anna, fa'fu 'anna, Allah tusonyiwe. Mungu n'agamba nti mpulidde nga mulaajana, mbawulidde nga mukaaba, mbawulidde nga muyaayaanira okusonyiwa kwange. Allah naaba nga atusonyiye. Mu kusonyiwa kwa Allah n'atuweera nga mu kusonyiwa kwe atuggya emyoyo gyaffe muliro, n'atusonyiwa ne tuva mu Ramadan nga tuli abaddu abateereddwa, nga tuli abaddu abasonyiyiddwa, nga tuli abaddu abeesiimye. Allahumma ja'alna alladhina sawama Ramadan, Allahumma ja'alna alladhina takabbaruhu Ramadanuhum, Allah atuteekemu abo baasiibye omwezi gwa Ramadan, n'abeera nga akkiriza omwezi gwabwe ogwa Ramadan. Ennaku zino kkumi ze tusigazza, muganda wange ow'ekitiibwa, nyweza oyongeremu amaanyi mu kukola istighfar,
uddinganye kigambo ekigamba nti Allahumma innaka afuun ay Allah gwe musonyi tuhibbul afwa yagala nnyo abaso kusonyiwa fa'fu anna ya Allah tusonyiwe ekyo kigambo kyeddinganye buli kaseera ddinganye istighfar gwamba subhanallah alhamdulillah Allahu akbar la hawla wala quwwata illa billah sali ya ku habibi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi sallim ddinganye dhikri ezenjawulo nga wegayirira Allah muzine nakulize tusigazza ekyo kubiri muyitirize nyo okusoma ku Qur'ani kubanga omweze gwe tulimu ogwe kitiibwa munaku zine 10 ze tulimu ze kitiibwa mulimu olunaku leba ilatul qadri ekironga kya kugera yatugamba nti inna anzalnahu fi laylatul qadri laylatul qadri khairu min alf shahr laylatul qadri enu Allah muyasize kitabo kya Qur'ani kitegeeza nti tuyitirize nnyo okusoma Qur'ani nga tuli muzine naku ezekitiibwa baddu ba Allah batumanyi Qur'ani giwulirize giwakadde gikwate bikula beera nga wetegereza ogitunuulire wekanye wewuunye enkola Allah tabaraka yatonda mu ensi ye enkola Allah tabaraka yatonda yerambikamu ebigambo bye enkola Allah tabaraka taala yerambika ensonga ze nga ziisa mu Qur'ani baddu ba Allah bagambye tuli mu nnaku za itku minan nari Allah tujuru agenda kubanga atusumulula atulongoseza atutaasa okulaba ng'emyoyo gyaffe obulamu bwaffe anteekateeka yaffe ajijja mu nteekateeka y'omuliro agiteeka mu nteekateeka y'ejjana ekyokubiri nnaku za kulaba nga mwemuli ekiro ky'okugera Allah agenda kukyusa engera ye yo gyagerera abaddu be ng'agikyusa mu mwezi ogw'ekiro gwe tulimu mu nnaku ze tulimu ze tusemberedde oba ze twamazudde okuyingira batugamba nti Allah tabaraka taala yali asindise malayika Jibuliru n'abanga amusindisa atutegeeze ekiro ekyo ekya Lailatul Qadri kibeerawo ddi bajeti ya Allah lwetekebwatekebwa ku baddu be ku bitonde bye naye Allah tabaraka taala yakyagala oluvannyuma kyali mu hikima nabbi Muhammad Jibuli malayika emala okujja n'emugamba olunaku olwo olugenda okubeeramu ekiro ekyo Allah mwagenda okukyusiza kadari Allah lwagenda okubanga ssa malayika Allah lwagenda okubanga ssa enteekateeka y'ebitonde byonna nabbi agenda okujja okutegeeza basahaba yabasanga balina ensonga zaabwe zibakyankalanyemu ate n'amala okubatereeza Allah n'akimwerabiza ekiro kiri eri naye kyali mu hikima kyasigalanga nabbi atugamba nti mukinoonyeze mu nnaku zino abiri mu lumu abiri mu musanvu oba asatu tubeerituyitirire okulaba nga tuddayo tugende tutule emizikiti tulajanire Allah otulo tutwerekereze ennaku ze tusigaza twerekereze otulo tulajanire rabbul alamin tugambe nti Allahumma innaka afuun ay Allah tusonyiwe tumugambe nti Allahumma anta Allah alladhi ahadu as-samad الذي أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد نسألك الجنة ونعوذ بك من النار نسألك الجنة ونعوذ بك من النار قوي النار ييو قوي نمبر تشاكلو بريدة وبلام بو تشاغاني أو تشاي نبي كسومبوا إنكوا كومي زت سجازا نكوا زاكولا ميري ميرونجي نكوا زاكوي ونيرامبيرا نكوا زاكويتي ريزا كوكولا ebyo bigenda okulaba nga tusinkana Allah waffe nga atusimbi baddu wa Allah twerekereze tuyikirize nnyo okulaba nga tusaddaaka tuyitirize nnyo okulaba nga saddaaka tuzongeramu amaanyi tusibulule abanaku tusibule bannamwandu tusibule bamulekwa ennaku ze tusigaze kumi ramadhani gezaako olabe nga ramadhani tekugendako okuleka ng'osibuludde ku banaku okuleka ng'osibuludde ku musiibi kubanga empeera y'okusibulula omusiibi nabbi yatugamba nti omuntu afuna empeera ezenkanankana n'omuntu yasiibye naye ng'ate Allah takendezeza yasiibye nga naawe takukendezeza buli omu Allah n'amuwa kubanga Allah huwa alghaniyyul azim Allah mugagga yayawukana obugagga bwe wakuntikko nnyo baddu ba Allah tuyitirize okukola emirimu Allah gy'ayagala saba Allah jalla waala ekitiibwa asaasire bonna abasibye omwezi gwa Ramadhan atugabirire olugabiriro olulungi akkirize okusiiba kwaffe atutere ku minzaani y'emirimu gyaffe emirungi akkirize bonna abayambyeko ku banaku akkirize bonna abayambyeko ku bannamwandu akkirize bonna abayambyeko ku bankunfuuzi akkirize ku abo bonna abayimiridde n'abeetaavu mu kaseera ddala okusinga ka Ramadhan Allah atusiimye ebyo tukoze birungi abeerenga atusonyiwa abo tutakoze bulungi Allah atutuuse ne mu Ramadhan ejja era tugisiibe Allah atutaase endwadde za alusa puresha ne sukaali ebyo n'ebirwadde biyinza okuteeka ku ndiri n'ebitulemesa okulaba nga tumusinza Allah abeerenga akkiriza emirimu gyaffe mwebale nnyo mwebalire ddala mbaagala nnyo nze mukwano gwa SHEIKH ELIAS evidiyo eno gyongereyo ne mukwano gwasobola ogirabako eyinza okubeera sadakatul jariya gyogenda ofunamu empeera oluvannyuma lw'okuba ku bulamu obwensi.